Yes, cool PROJOURN media atamu tuye omukulu Bobi Wine bimusobedde olw'ensonga nti agezaako okunoonya Shuky wa Bobi omukyala eyawambiddwa olunaku olw'eggulo n'omwana we omuto ow'emyezi ena. Bobi Wine yavudde n'agamba nti comrade Shakirah Nambozo oba muyite Shuky wa Bobi kigambibwa okuba nti mu kuwambibwa essaawa zino bamunoonyeza mu buli nfo naye teri n'omu amanyi kifo kituufu mwali era nga bakyakola ekisoboka kyonna making sure nti ye bamuzuula n'omwana we naye nga teri amanyi watuufu wali bagezaako okumunoonya. N'otunuulira embeera ng'eyo omukyala awambiddwa alina omwana we wa myezi ena ne weebuuza nti ate bo bagenda beerawo batya ng'ate bali eyo mu bifo ebitategeerekeka. So waliwo ebigendera ddala mu maaso naawe n'okwata ku mutwe ne weebuuza n'ogamba nti ekituufu kiri nti eggwanga lyo liragawa muntu waba takuwagira lwaki ate oba omutulugunya oba lwaki oba omuwamba n'okutuuka okumutta naye nga z'ensonga omupya n'agamba subscribinga tulabike nti fenna updates tuzifuna lumu wano ku PROJOURN media.